balabirira bamule kwa basabya abantu sechino mu kwa we kitiwa no kubalabirira mu ngeri yebandi agadi abana babwe balabirira mu bavude monse bibade mu kuzona kula abana bamule kwa ku buzigazira mikitiyo ryo school bamule kwa abasimbi 15 bintu byagwanga bitali bimo bwe bari dwe bintu byakwisombola mo obabuli jo imam edika sozinga isente wa islamic center for education and research ategezana kinya mizu kusanga bamule kwa abengereza bingati bafude yo kubalaga mu kwa no kwa budabuda nya bamwe ko banje ngarukumi ne tubera nabo ne bazanya ne ba shoma kulane ne bavuganya mukusiga bifananye imamu kasoza gamante wale zituko kata organization of Islamic conference kuzona kula abane kigenderwa yokuza abana bano esobi na bana bano basinkare bana bano bamwe ko banabwe bavemu kirye ziganti oboli awo be bamwe ko bokka Yeshe Yusuf Jemba degeza ndivunanzwa babwe okutekesa nyumba bana bamule kwa bota se bitongole binno busuzo kulabira bamule kwa kenze kubana badukira ku ngudo ngabo ya gali sanyu kubera mu makagu sanyu risasi anyu kino ku makagu budukira tinawe uruba asera ko ngatica lukunsi sanyu miza mu kitongole kino cha ifa ikofu kitiyambiye bo abasira ma box bulbola kibuyaga modisiyo byende badukira ne bitime jawula bayamba kubeza obulambo wabwe abasiramu okuva mu kitundu ekyali wajali namugongo abakulembeddwamu Sheikh Juma Olusi bakwasisa abantu b'ebuyende ebintu okubadde ngwesa bonde omuceere ne sukaali Sheikh Olusi yategeeza nti ebintu ebyo byakuŋŋanyisiddwa okuva mubasiramu abasalira mu muzikiti gwakulembera tukola bebbulire obukedde TV ne tulaba abantu abaasibwa amataba tulaba abantu bafa bangi nnyo ekamuli eno obuyende ekisalawo netugamba nti Akulira Masjid Abraham Sheikh Yasin Hamisa ategeeza nti jumba yagwa nesa nungo yafiramu abaana bana Masjid yaifeno nabweyo Masjid Abraham yagwa empewo eyenja ku lunakundu yayiwe masjidi n'amakago nagoyaga abantu kukyalo gabagayika wansi niife saawa eno era tuzewakusula Ategeza nti omuzito gwagwo gubadde gusalirwa amasiraamu 18 era nga tebasalirwa bwerungu ng'enkuba bwe tonya tebasala yamyuka akulira omuzikiti okujja Madaziwa asiimye gavumenti n'abantu sekinomo abadduukiridde twebaza obuyambi gavumenti bwe tukoledde kyokka tukyasaba batwongere ye yali disikaza West Buganda Sheikh Ibrahim Mukanja akubiriza abazadde okuza abaana baabwe amanyi okusoma Kulaani abyogedde ku kitebe ky'omuziki e Kampala Mukadde mpakaze okusoma Kulaani saateekeddwa ekibiina kya Alom Pajol Mukanji mu kugola empaka zina akubiriza amashiko okubeera ekyokulabirako mu kusomesa abantu ebyafaayo Kulaani kizibe Kulaani musoma naye bwe mutyazikozi nga bwegamba kabenje gimuli yeshaniya kikozi yakulidde mu kuteeka empaka zino anyudde omunamagwazo abantu abasinga tebafaayo nnyo okusomesa abaana baabwe Kulaani mostly abawala kugamba abaana abawala babalabanga abatalina mugaso naye ate ne beerabira nti omwana omuwala ye mama wa umma lesson lya Islamia Islamic Primary School isange bikasa nda lidokirwa n'obuyambi obw'enjawulo okuli ebikozesebwa waka ne ku ssomero badduukiddwa ebintu bwanaki okuli vijana agency netsiasi kakoza sinategeeza nti okudduka essomero bakikoze okuyamba ababeetaaga obuyambi olw'okusobola okulaba nti nno bamulekwa bafuna opportunity ey'okubeera nti nno batuusibwako ebintu oba scholastic materials baba kuli essomero basiimye obuyambi bwe bafunye nyongera okusiima ekitongole kya Taskai nenyongera n'okusiima ekitongole kya Vijan olw'obuyambi bwatuwadde mazima tulina wano abaana bamulekwa abatalina busobozi abatasobola omwana bwafuna wano Ticha, el ticha, mwenye amba kongo, funa za, abimu kwa atila kwa.